Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha olina kye wategedde kyonna? Atombuuza mboba nina kye nategedde oba ki. Nkuumye nno obuntu bulamu nabukuumye ddaddadda obwedda, kati saagala onjooge Namata. Nkubuuziza ekibuuzo njagala ansa. Jacob yali abaddeko muganda oba nedda? Kakati Samantha, gwe wategedde ki mu kunoonyereza kwe wakoze? Namata, saagala ombuuze bye nategedde. Biki binene mbusimanyanga oli lubuto lwa Jacob? Biki bye wagambye maama? Namata, kiki ky'otwagaza? Kakati munnange, mukulu munnange, oyagala kumanya mazima ozze kunnyombesa? Kubanga nze Namata embeera gye ndimu saagala kukaalukana, saagala kuyomba. Njagala twogere ng'abantu abakulu, ensonga zino era zitegeere bulungi. Maama mwogere ng'abantu abakulu. Nkubuuzizza biki by'ogenda ogamba maama nti oli lubuto lwa Jacob? Ye biki bye maama yakweganye mbu takuzaalangako? Gwe kennyini waneeno n'omwami wange mwajja ne muŋŋamba nga bw'oli muganda we. N'okkiriza n'obeera waneeno, nakuleka n'obeerawo nga mmanyi oli muganda we. Kaakati Samantha mpa ku matu. Ensonga eri bw'eti. Nze Namata saagalangako kulimba. Nze gwe wali omanyi. Ebyokumanya si nsonga. Ndi ku kintu kimu mwannimba. Naye kaakati bw'aba ataalimba nti ali lubuto, kitegeeza akyatambuliza ddala pulaani y'abali abali mu kkomera. Naye kati ate ekyo kijja kitya? Oyagala otya okutta omuntu gw'oyagala ozaalamu omwana? Anti ate oyagala otya okuzaala omwana mu muntu nga n'olubuto tolulina weewaayiriza lwewaayirize? Bwe bwagazi oba obwo bwakuyinako nga tayagala kufiirwa. Amawulire wagambye olina amalungi n'amabi, ate amabi? Amabi? Togenze funa mwana nga bw'obadde osuubira. Empozi mbadde nsuubira omwana. Nedda, omwana mbadde mmusuubira singa aba akola ki? Gyali. Okwagala omwana namwagala lwakuba nti bw'aba mulina mba mwagala. Oba omwagala. Kuba ate lwaki omwana we oba omugyamu? Naye bw'aba tamulina ago mawulire gasanyu oyo omwana teyeesemberezeka, alina ebibi bye bingi. Omuntu bw'abanga yali ayagala kutta ate akulekemu omusaayi. Muganda wange ekiba kiddako oba okimanyi. Naye onkoze bulungi nnyo Ivan, tondisappointi nze. Ate ekyo emikwano kye gikola ki? Kye gikola. So kati kanjiye nze ndabe kyenzizaako ngenda kumunoonya. Yiiya kubanga ye omukazi. Simanyi nangeri ya kukigambamu naye ky'oba omanya. Ye nange namulabye mu njogera amaaso namutunuulidde mukalukalu. Muzibu nnyo. Muzibuzibu. Ki kye yakoze n'olyoka omanya nti muzibu? Kubanga buli omu alina kye yali amukoze. Nze nina sheya yange eyabye yali ankoze. Kati yakoze eki n'olyoka mulaba amaaso engeri gy'ayogeramu gy'amaguka, alinga kakapa akatodde ebinyeebwa. Mpozi okatodde ebinyeebwa kaba kati? Kamaguka. Kwegamba wamutunuulidde n'olaba nga mukalukalu. So kati oyo wandibadde omusalira amagezi nga bukyali. Kubanga wakusibiddeko olubuto. Bingi byasobola okukola. Kera asobola okukusibako ate ekirala. Ate nga kyo kizibu. Kasita oŋŋambye, kati nange kanjiye kye ngenda okukola ki? Neeyanzizza nnyo Ivan, mbutuufu nandikoze eki wootali. Simanyi nange. Katonda yaba akumpeera omukisa. Amiin. Waliwo wootuuka nga munno ne w'omuwa nsimbi tezigattawo. Tezimala.
kale nojja waneeno nomanyirira ku mmere yange mu nju yange nomanyiriramu nga oli ku bba wange. Anti wandisose ne weebuuza ozaalaki twajjiramu ekyo ekiti lwaki Namata mu kujja wano yalimba nti muganda wa Jacob. Kati nnyabo ekyo kyennyini kyenjagala okumanya. Kaakati ensonga ziri bwe ziti Samantha. Ng'ewategedde amazima sibangako muganda w'abalo. Nze ne bbaawo twali tweyagala nga sinaba kujja wano. Sikugamba kino nti oba nkunyooma nti oba njagala ntalo. Nze okujja wano bbaawo ye yannimbalimba. Naŋŋamba byonna nali nkimanyiko nti oli mugumba. Si kunsooza maama. Nze Namata nina ebigambo bingi naye mwene ensonga njagala nzikakkane. Kyolaba era njogera mpola mpola. Gwe nnyabo saagala omanyire bbange ng'omuwaayiriza. Okitegeera? Muyinza okuba mwadde eyo mukazi obwesibasiba ku basajja akuyambye akwadde ew'okusula kati oli wanene owepampa ligamba oli lubuto lwe. Gundi ate Jacob ye yannimba ng'akulimba ki yali akwagaza ki? Nange Samantha nze siri mulungi wakunenya bino ebintu singa emirambo gino gyogera wandigenze n'onenya omugenzi. Amala kufa n'olyoka obyogera kati. Ye mmwe mwennyini gwe naawe osaana kubeera mu kkomera mmwe babbi mmwe. Gundi nze sisaananga kubeera mu kkomera. Ebbanga lye neegayirira Jacob nga tannafa. Ne mugamba tugambe Samantha anaawulira atya nti neerimbika mu kino ekintu. Naŋŋamba lindako ekiseera ekituufu kirina kujja. Ne mugamba saagala kwerimbikira mu bino. Jacob yagenda okufa nga muli ku bulago nga bulina kumubaako. Gundi gamba Samantha babi mugambe ngenda kuzaala. Kaakati laba ebintu nange saagadde Namata biveeyo mu kana akaseera. Saagadde nswazibwe. Siyina buzibu. Nze kyendaba wandinjagadde ne tulaba engeri gye ngenda okuzaalamu omwana anaakujjukiza balo. Gwe nnyabo saagala tonjoge kutuuka ku ekyo. Saagala omumanyiire. Ye olubuto lw'olina luliwa. Wagenzeyo n'ofuna obusajja bwo ne bukufunisa embuto kati ojja wanene ozeerimbika mbuza Jacob. Omwami wange yafadde olubuto lwa myezi emeka. Saagala mbuze emyezi si gwe musawo. Lulibwa. Gundi si buli mbuto nti zonna zigejja ne zibanga ebbaafu. Nti munnanga omuntu anaamala kuba na lubuto ne lukulukulira eri n'olyoka omanya nti omuntu ali lubuto. Olwo lugejjanga kataasa. Obirinamu experience. Awo kuŋŋamba olwo lugejjanga bakuli. Naye kakati gwe atazaalangako atamanyi naye bafuna lubuto omanya ati embuto engeri gye zigejja. Namata olubuto lwa myezi emeka. Toli musawo. Yogera. Okimanyi sobola okufulumya ssaawa zino. Kikole ky'oba oyagala. Yita maama omugamba ongoba. Tulabe ku nze naawe anti kati olina kyeyombekedde. Gwe atalina mwana muddi ani anaasigala muno. Omwana aliwa? Oyo omwana wo gwe wagenze n'ofuna mu basajja balala n'ojja waneeno n'osiba. Kati olw'okuba ng'olaba maama ali desperate Jacob yafudde ojja waneeno omuzungirako nga bw'oli olubuto omusibako olubuto. Naye abantu nga bali mazibu. Mukwano. Wange musawo. Ebyaddala mbadde bubi. Ate wabadde ekimulwadde? Kale katugambe bwe tutyo mu butuufu mbadde mulwadde. Naye we nkulabye mpulira nzikakkanye. Kakasa. Aba amaaso okumasa. Otisha. Musawo ndi ku kyokya ebyaddala. Ate wabadde ekimusawo. Omanyi wabaawo ekintu ky'oba olina ku mutima ng'okiterekeddeko ebbanga. Naye Mukama lwakuyambye n'okifulumya bw'oti otowolokoka. N'ate obulumi bukusigalako. Oba okitegeera. Kwegamba liringa bbwa lyoyasa ne lyatika. Litowolokoka n'ate obulumi ne bukusigala nga kolaki nga bukuluma. Kati musawo ekyama kyange olunaku lwe nakikwatulira bwe nti butuufu saddamu kwegamba mbeera awo ne nkulowoozaako mba ndi awo ndogoota na Letisha mba ndi awo nga ninga akulaba wali eri ne mmaguka. Kati gwe kyenjagala okukubuuza gwe owulira otya mu mutima gwe tobifunanga kaawo toddanga kaawo n'ologoota na musawo? Mbadde sinaba nze kukifuna. Era ndifayo neeyagala ndya nnywa. Kwegamba tondowooza nako yake. Mbadde sinaba. Tisha olabika obudde bwe wampa wakiŋŋambirawo n'okireka kati sooka ombuulire gwe bw'obuuza omutima gwo gugamba guti? Ngubuuze. Sooka ogubuuze. Mutima
Musawo tumukirize oba tumugane. Ngugane. Ona tegusobola kugana. Ngugane. Kale nyamba. Soko ogubuuze. Ndi mu namba mmeka kale? Mutima, musawo ali mu namba mmeka? Sirinayo namba. Kale bwe tushamunda kola njabu kwani. Musawo simanyi nani. Obadde wagala tukole tutya? Kati luli wali wangamba nti ogenda kirowoozaako. Kati sooka ombuulire tewakirowoozaako. Nkyakirowoozaako musawo. Nyamba mbutuufu. Nze mpulira omukwano gwo gunkankanya. Buli bwe mbeera nga nkulaba mbutuufu mba mpulira njagala mbeere naawe. Mba mpulira njagala nkubuutikire bwe nti nkujjule nzenna. Kale kwegamba Mukama yakola omukwano yatukola bubi. Yankola bubi. At least betushawandirabye okulajana kwendi muno nyamba. Wandi nyambi at least kale njagalayo ne bwe bawiiki emu. Onkyawo. Nkimanya ekikutiisa muganda wo. Muganda wo tewali buzibu. Tujja kikweka gwe tofaayo. Gwe nsuubiza nti ogenda kunjagala nze nkubulire kye tugenda okukola. Musawo ebintu ebyo biwanvu mukwano. Kuba nze awo nenkirowoozaamu nzikirize oba sikirize ate bwe nkubamu akafaananyi sisita wange agenda kulumizibwa nnyo. Tetujja kimulaga. Tekisobola. Nze nkusuubiza tajja kitegeera. Ebyaddala nze nkimanya otudde muganda wo naye nze nsuubiza sigenda teri yaddala kyagenda kumanya nti oba nkusemberera nti oba nkola ki. Okitegedde. Gwe nsuubiza kintu kimu nti ogenda kunjagala nga bwe nkwagala. Nze nkubulire bwe tugenda okukola. Musawo ekituufu kiri nti tetusobola kukikweka. Ate nga lwaki? Nze bwemba mulabe sobola kwekweka. Ebyaddala oyogedde akagambo ako mbutuufu onfaananira ddala. Ebyaddala nange kugaa twafaananye ne tuddamu kati ne twewogoma. Mbutuufu nange bwe mba mulaavu ate nakwagadde nnyo. Saagala tesobola kwekweka mba ndi awo ne nkulogootana. Naye nsobola okukikweka ono omukazi n'atakitegeera. Gwe nze nkusuubiza busuubizi. Namata. Nina ekintu kye nagamba oli we twali twogera naye olabika tewakiwa amakulu. Ekiriwa kisitawa amakulu. Nagamba nti okusinziira ku mazima gemmanyi naawe ku by'omanyi byemmanyi nti kati buli ky'omanyi nkimanyi tubadde tetusaana kuddamu kwerimba na kwemalira budde. Ekisooka wanyonoonesezza ssente ze nawadde omusawo. Ekyokubiri omalira obudde nina ebintu bye njagala otambuza. Njagala bizinesi zange zitambule, njagala emmwanyi zitambule, njagala ebikajjo bitambule. Saagala kubeera awo nga ndi mu bya bulimba bwo. Sokolindeko nayonoonye ssente nti ewo omusawo. Sikutegedde bulungi. Nze kubo nina kyesitategedde. Gwomuwadde ssente. Kunkebera ng'oyagala kumanya omwana we ayimiridde atyo. Era omusawo we yankebedde naga okuumye bulungi omwana w'omusajja, omwana asamba bulungi, omwana ono bannanga ayinza okufaanana Jacobo. Kugamba era omusawo gwe wampadde mulungi nnyo. Namwagadde yankebedde. Nze sifunangako omuntu yankeberanga musawo we yankebedde. Era eddwaliro lye njja n'okuzaaliramu. Kankubuuza ekintu kimu Namata. Olinayo ky'onnimba oba ky'onkweka oba tolina? Nze Namata? Nga natandika ddi okulimba. Kakati Namata. Ekisooka musawo wange, musawo Ivan yakebedde. Yankebedde bulungi nnyo. Nambuulira amazima gonna. Nti toli lubuto. Leka naawe. Kati abasawo bamala ne bakyusa ebintu. Lindako, oyo omusawo mubbi. Mufele otusaana mukuba mu mbuga z'amateeka. Okukyusa ebintu bati. Kubanga yankebedde bulungi. Nandako omwana wange mulamu. Nambuulira n'omwana yeebasa atya, ali atya. Kugamba nempulira nga mwagadde. Nampa n'olupapula olulaga omwana wange mulamu. Kaakati ate atuuka atya eno n'abikyusa. Ekisooka Namata ensedduka speed nnene. Kati ffe abamu tulina ebintu bye twagala otuukako nga tetugenda kulinda batuzza mabega. Okugeza nze sigenda bbeera awo na muntu anzannyirako bya bulimba kumbuzaabuza ng'ate nina kye njagala otuukako mu bulamu.
kakati kikino kye ngamba wanimbye toli lubuto bannange walimba maama wange nti oli lubuto mukazi wattu omuwadde essuubi omubonyaabonya naye ng'ekituufu toli lubuto atugenda kukola bwe tuti ogenda gende wa maama wange omugamba amazima nti toli lubuto leka naawe Jacob ekyo sobola kikola sobola kulimba maama nti siri lubuto ate olumala alaba olubuto nga lukuze kati awo ani aba omukyama nti nkuyamba ndi mukuwa ebyangu kuba nina n'ebizibu bino byegamba okukola bye byangu ogenda gende wa maama wange omugambe nti toli lubuto bw'omala omwetondere obudde bw'omulimbidde n'essuubi ly'omuwadde oleme kwogera kigambo kyonna okwatemu ebibyo otambule oveewo ogende yonna gy'oyagala kyekyo kyogenda Jacob mu byolowooza byonna ekyo sobola kukikola so naawe kulimba maama sobola kulimba mukazi mugambe siri lubuto ate amalala bo olubuto nga lugezze ani abaawo omulimba kati sookoleke ekintu ky'ogamba ntosobola kulimba maama wakikola dda wannimba kyoli lubuto nga toli lubuto n'olimba maama nti oli lubuto nga toli lubuto kati bulimba kyate bw'otegeeza bw'otasobola kumulimba nze kyenkutuma kyakumulimbulula bye wamulimba nze Namata sirimbangako fene waffe batukubiranga ekintu kulimba nze sisobola kulimba muntu nze ndi muntu mukulu okuddaawo okulimba ngenda kufuuka maama ngenda kufuuka muzadde oli nnyazaala wange anzalira omwami sisobola kubeera mwoyo kasasiro oyo bikole wekka gwoba oyagala genda ogambe nnyoko omugambe muno Namata tali lubuto vaayo eno gye weekwese ogenda omugambe nti Namata tali lubuto in fact baby kyenyagala okugamba babosi baffe batutegekeddeyo tuwa maaso awo so kati batuwadde offer tugende n'abaagalwa baffe kati mbadde nkusaba mukwano okkirize obeere mukyala wange tugende ffenna ate sisita wange gwoga lwaki ŋŋambye ggwe lwaki ŋŋambye ggwe badde nkusaba tofaayo tonneesiga nsaba nkwesiga then kati lwaki oba otya then okunjagala kikyaganye n'okutambulako obutambuzi nange just kutambula kugenda mu ttuwa just ttuwa nkwesiga naye musawo ekiriwo kati jjukira nze naawe wetugenda mu ttuwa jjukira tuba tugenda kusulayo naku ndowooza wiiki eringa emu kati naaba nze nsulawo of course era tusula bagenda tupangisiza gundi mu hotel sawa bulaba kijja kwegamba tosobola kusula nze nsula nawe mu luumu emu why not musawo nedda tuyinza otuuka eyo n'olema okwefuga weddayo ensonga nze munaaye nze nga ndi bwanjawulo mu basajja abalala musawo olimba nkusuubiza kati gwe tukola booti gwekkiriza kale bw'obanga oganye nti gwewulira tonneesiga nti nsobola okwekuuma nze ndi musajja mutendeke nsobola okusula wali wansi oba ne bwe tuba tusuze ku buliri bwe bumu nsobola okutunula ku kisenge nawe n'otunula ku kisenge musawo okakasa bwe kiri onimba ate nga lwaki mba nkulimba gwe kyogala sobola gugaziba saawa mmeka enza okusula naawe budde ne buki musawo onimba anaye kati kyogamba nze ompita butwa nti bwe nnakukoonako ogenda kufa kkiriza nawe tugende mbutuufu mu bakazi bonna bonna mukazi gwe gwe nnonze gwe wekka nyamba kale musawo ngenda kukkiriza naye kukwakuliza obwa bwe nninze mukwano musawo ekisooka ye mukwano ogenda sulanga wansi ekyo sikirinaako obuzibu mukwano kasita onzikiriza okwebikka oba ne tufuna n'essuuka ennene ng'osobola ojja ebikka musawo naawe mutu musawo ekyokubiri Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu Samantha talina yadde obuzibu Samantha
Samantha talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu Samantha